atenderez wa gulumizwe o ishita fetonda na mama na mgireka aba angobuangwa mbuangire babo ndi ishita angara msindika ishita angara ndi kwa agara msindikira kwa agara ndi bumu msindikira bumu ndi dembe msindikira dembe mbogo mbogo che wagula elizala nkambwe wakasugwa kuzikira mbala msiza kubachika na mwena abampuliza mbitibi ya mabenja uro tuwebaza ishita fetonda na mama na mgireka wipo ni bajaji ya fe mbitibi ya mabenja unate kura kadeka nukaitulimu akukuchisipa kwenzi ya feyo munda wepone awiru katonda tudde munda munza namsa katonda tudde munda mukwe nga katonda etengeredde oli waddembe okubuza omutima go ekutaka nyina bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisule muguruka weyongeyo n'obulamu bwo bukozese okubeera ng'ozukusa amazima agakutudde nga tunakwera nga tutandika ebbalo yakadde kano okuva eri bamuntu Wakasanke bamanyikiddwa nga Blue Avarians mu nyanyimbe nsaba tukole ekikowe echa omoyo ngoyingiza ekitangara echeru ekitangara echeru mukamwa atengo fulumya zaabu era mukamwa engiza ekitangara echeru fulumya zaabu mukamwa engiza ekitangara echeru fulumya zaabu mukamwa engiza ekitangara echeru fulumya zaabu mukamwa kwata ku mutima gole ezenkuba y'omutima go omutima go ye yekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo ly'ettukuvu omwagala mwotudde omwagala tewajja wano okubeera ng'okolerera ggulu nedda ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano ngafuula ow'eddembe otegere nti egwe omwana wa katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu kizuula obwa katonda bwo obeeremu wamu n'obutukuvu obukutuddemu owaawo wewaawo ebbaluwa egenda bweti tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe abaagalwa tuli basanyufu okubeera nga mutuwuliriza nga tubasembedde abaagalwa tuyaayaanira okubeera nga tubayaanira era nga tufuna enswala ku lw'obumalirivu bwammwe bwe muyina okusembula mu lugendo lwammwe n'okuwambatira enkyukakyuka n'okuleka enzikiriza zonna enkadde abaagalwa ekiruubirirwa kyaffe ekikulu ku sengendo oba ku mwaliro gwa sengendo na timba kwe kubeera nga tubawanirira mu nkyukakyuka y'endaba y'ebiro by'ebiro perception of time abaagalwa ebiro oba time kirooto era nga ebiro bikolebwa mayengo kitegera era nga tuyagala tubategeeze nti ebiro byatondebwa butondebwammwe bantu abasinga obungi bateeka ebiro mu ngeri ey'obwawannema nga balowooza nti ebiro bidduka nnyo era nga balowooza nti tebalina budde bumala kitegera abaagalwa kyannaku nti kino kyatonda obwawannema mu kakunizo k'amayengo agatudde mu nsi yammwe nga tekiweereza mwenna ng'awamu mu ngeri eno abaagalwa tubasaba olunaku olwaleero era tuyaayana okubeera nga tubasomesa engeri gye musobola okubeera nga mukyusaamu endabayo eri ebiro kibasobosoze okusobola okubeera nga mukozesa ebiro mu ngeri ennungi ekisooka tuyaayana okubajjukiza nti ebiro kintu kyawangibwa buwangibwa it's a concept ng'ekintu kyonna we kyawangibwa n'ebiro nayo bwe bityo bwe bwawangibwa mweke nnyini ye mwe muwandiika amayengo ago nga we mubeera mugalonze kitegera kino mukikozesa nga mukijja mu biro oba mu ssemayanja eby'ebiro ebitudde mu butakoma abaagalwa mu ngeri eno waliwo enjogeza ez'enjawulo ezisobola okubeera nga zibayambako okukyusa ebiro byammwe wammanga yogera ebigambo bino wammanga nti waliwo ebiro ebimala nsobola okukola kyonna kye neetaaga nyina obudde obumala eri buli kintu kyonna buli kintu kyonna kibeerawo mu biro ebituufu seetaaga kubeera nga mbugutana kubanga buli kintu kyonna kitambulira mu kadde akakakati nondawo okunyumirwa buli biro oba buli kadde kempitamu abaagalwa
mukozese ekisumuluzo kino oba ebisumuluzo kino mu bisumuluzo bino mu ngeri ey'amagezi. Obeera nga oyagala osobola n'obiprintinga oba n'obiwandiika awantu awo osobola okubeera ng'olaba buli kiseera n'obeera nga okyusa endaba ye ey'ebiro. Kino kijja bayambako okutonda olulimbi oba ekkubo eppya erinaabayamba okubeera nga mulaba ebiro mu ngeri ez'enjawulo. Ekirala kye tuyagala okubeera nga tukyusa tubagambako katonotono kwe kubeera nga mwesanga nga muli mu mbeera ey'obuguutana. Buli w'obeera ng'obuguutana kakkana sekikkowa ekyebuziba. Jjukira nti waliwo ebiro bye weetaaga kubanga gwe kennyini ye gwasobola okubeera ng'abitonda mukadde akakakati. Kitegera omwagala wonna akikola ogenda kubeera ng'oyinjiwaza ebiro okyuse ebintu byonna nga oyita mu birowoozo byo. Kozesa ebirowoozo byo kubanga by'amaanyi ku mwayiro ogw'ekitangaala bisobole okubeera nga biva mu ssuula yenna asiikiriza obwakatonda bwo kikusobosezze osobola okubeera ng'otonda ensi empya. Tubaagala nnyo nnyini ddala era nga buli kiseera tuli wamu nammwe. Yeffe Bamuntu Wakasanke, atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawangwa buwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe akome.